Omwana wa Phoebe, Mrs. Nzora, gwe tugenda okwogerako mu katambi kano. Zino ze zimu ku nsonga lwaki Phoebe 256 akweka omwana we ngamba Mrs. Nzora. Mwababadde temukimanyi lwaki Phoebe akweka omwana. Mu katambi kano mutuule nange. Nze nabagamba yenze Sheila Adita, nvayo nenkola obutambi byenkola oba obutambi bw'endikodinga mmala kubulowoozaako. Sivaayo buvi nenkola katambi. Ntwala obudde bwange nendowooza ku kiki nnina okwogera nabatya abagenda olaba akatambi kano bwe bagenda okawuliramu. Okuva Phoebe we yazaala omwana mwali mumulabyeko? Mwali mulabyeko ku feesi y'omwana we? Gwolowooza lwaki? Era nga bangi muli eyo mwebuuza omwana wa Phoebe afaanana atya? Mulabako bugere ng'abaana ba Juliana, mulabako obugalo ng'abaana b'abaselebs abasinga, naye temumulabangako feesi. Era yavayo n'abagamba nti nze siraga mwana wange mu kamera olw'ensonga omwami wange n'amala akitegeera oba n'amala alaba omwana ono nga mmutadde ku mitimbagano, nnyinza n'okufiirwa obufumbo. Eyo statement abasinga temwagiwuliriza bulungi, oba abasinga mwagiraba, abasinga mwakiwulira ne mutakiwa nnyo budde. Era nga nzijukira nti Phoebe yakolako kolumu ku vidiyo omwana n'alabikirako mu katambi n'agamba omuntu jangu gyewa omwana oyo, jangu gyewoona omwana, gyewa omwana oyagala kungobya mu maka gange. Akatambi ako mukajjukira kayiseeko nno nebbanga. Yenze Sheila Adita, subscribinga ku YouTube channel yange tetunaba kweyongerayo. Ankosa Sheila Adita page wano ku YouTube, subscribing okwate ku kade nga buli video yonna gye nkuterayo ekutukako bulungi nnyo. Commenting nga tumanye endowooza yo ku butambi nga bwe buti wabulanga ne ku mikutu emirala kwendi nnyo. Nga ku TikTok nkosa Sheila Adita 1 then Sheila Adita page. Ku Snapchat nkosa Sheila Adita page wabula ate nga ne ku Instagram nkosa Sheila Adita page, ku Thread nkosa Sheila Adita page. Jangu onfollowinge onkubireko gwayagala okwogerako nange nja kubanga nkwata amasimu go. Tuli ku nsonga za Phoebe 256. Lwaki akweka omwana? Kyekiri emabega w'okweka omwana? Omwana we mulungi nnyo oba omwana we mubi nnyo nti abantu wanamuteeka mu bantu bajja kweka nga bagambe Phoebe yazaala kiki kino, banenda be omwana wa Phoebe banange nga mubi, banange nga alabika bubi, banange omwana bino, banange omwana biri. Oba wanamutweka nga tuga banange Phoebe yazaala omwana omulungi, banange kiraba eriiso, banange laba y'ebitama, banange laba y'akayindo, banange laba y'obwala, okyananga kyeru, ekyananga kisikiriza. Gwolowooza lwaki? Ensonga ezimu lwaki abantu bakweka abaana baabwe. Olw'ensonga tuli mu nsi ey'abantu ababi, tuli mu nsi ey'abantu abatemu, tuli mu nsi ey'abantu abatayagaliza, tuli mu nsi ey'abantu abakuba abaana b'abendi ebiiso, tuli mu nsi batega abaana b'abendi amalogo. Oli n'abeera eyo n'akitegeera nti Phoebe yazaala omwana n'atandika okutambulira Phoebe paka lwamuttira omwana. Oli n'abeera eyo n'amanya nti Phoebe alina omwana n'atandika okuloga omwana wa Phoebe ewatali nsonga. Oli n'abeera eyo n'akuba omwana wo ekiiso kino nno njagala mukiyige okuva olunaku olwaleero mwabali mu kwebuuza lwaki Phoebe akweka omwana, lwaki Phoebe akweka omwana we, lwaki Phoebe akweka omwana. Phoebe akweka omwana olw'ensonga alina ebintu by'alina okwewala, olw'ensonga alina ebintu ebimu by'atayagala bituukewo, olw'ensonga mukyala mugezi nti akimanyi mmwe mwenna abamulaba abamumanyi sigamba nti mumwagaliza, sigamba nti mwasanyuka nti olw'okuba Phoebe akoze omukolo, sigamba nti oba mwasanyuka olw'okuba Phoebe afunye omusajja, sigamba nti oba mwasanyuka olw'okuba Phoebe azadde omwana. Bangi temwasanyuka muli eyo mu kwegumya, bangi munyiize, bangi temumwagala ate era nga n'akajanja kabagasa okulaba omwana we. Sigamba nti lwakuba mwagala kusanyuka, mwagala kufuna byakwogera. Era nga mu nsi eno abaana ab'obuwala mulina kweyisanga Phoebe, naddala mu abalina abaana, naddala mu abalina emikolo, nti mukimanye nti nno ensi eno gye tulimu mbi, ensi eno gye tulimu ya ddogo, ensi eno gye tulimu ya butayagaliza,
enseno gye tulimu y'abantu batemu, enseno gye tulimu ya muntu buli omu kulwana kulaba ng'ayitawo. Kati nno mu kulwana okwo okulaba nti oyitamu abasinga mwe bakolera abantu ebikyamu nti oli ajja kulaba Phoebe ayina omwana aveeyo atandika okuloga omwana wa Phoebe amukuba ekiiso atandika omukolimira atandika omwogerirako ebigambo ate ng'era kyamumpisa. Abakyala mulekerawo okupublishinga abaana buli wamu. Omwana akyali muto n'omubunya buli wamu. Omwana akyali muto n'omuwa buli muntu najja ng'amuteekako amagalo nti amusitula. Omwana n'akula nga wa bisiraani. Omwana n'akula nga buli wamu w'alaga tebamwagala. Omwana n'akula buli wamu nga bamusongamu ennwe. Omwana n'abeera n'olutwe. Omwana ne bamukunyuulako enviiri ne bamukola buli kikyamu. Gwe maama we tomanyi lwaki. Kyava mu bantu abo be weesigisa omwana. Kyava mu kulaga bantu ssanyu lyo. Kyova olaba mu abakyala abasinga batutera okulaba abali embuto abavaayo ne mweziswaga era muzireese ku mitimbagano temutera kuwangaala oba wakalutulaga n'ozaala omwana n'afiirawo oba wakatulaga olubuto gwe kennyini n'ofiirayo ng'oli mu kumuzaala ebintu ng'ebyo nti abantu babi. Omuntu asobola okukola ekintu kyonna ky'ayagala nga tekiriko wamunyiiza oba tewamunyiiza wabula ng'essanyu lyo limuluma wabula nga ggwe ekikusanyusa kimunyiga. Era nga mulimu abagamba lwaki sinze, lwaki kino gundi akifuna nze sinaba kifuna. Abantu bangi babuliddwa abaana nga bagenze okuzaala abaana ne bababula bafumbiddwa ne banoonya abaana mu malya abaana babuganye iggwe olaga akabutoko iggwe olaga omwana nti ozadde. Tekiwa makulu. Nze mbadde nsaba abakyala tuddeyo ku byobuwangwa bwaffe n'ennono. Abaana babeere baana. Omwana nga tonnasanyuka nti omuleese mu nsi omwana sooka omutangire ag'amaaso amabi ag'abantu ebizibu amasitaani n'amalogo olyoka omwanika eri ensi. Yenze Sheila Adita olowooza ki ku katambi nga bwe kati? Twesange mu comment section. Embaagala nnyo.